Kale, awuli ku Ugandan lifestyle. Webale nyoku wangu tukubili ganzeba wa shamanu. Mwini mtaje msinzi la. Amweba la kateke mtuwa. Mbatu video kone mbabu zako ni mbala msa kumenaje mwini. Olugendo lw'okyeyo program nga bulijjo. Tuwe tuludo kuliziganyako. Na ye, olabino na vini nebidala. Tuludo kubanga olisi tu connectinga. Olibe vya biganye. Ok, nate nkomyewo. Program eno, tufunila mwa akadi ne tuwa yamu. Neba nafe. Mikono jafe wankuba cheyo jemu sinzi lila. Wanafa wakendo kutonye nsimbi jemu vila memudia. Nemu soko kubanga mtu huli levi. Bibiemu isemu. Experience jemu sanze. Netujuko isa programu kubanga tusumese zako wabadia. Neba nafa wabadi yeyo. Okusoko kubanga mungu milako. Pula mpone tubanga tunaba. Milako. Ani amidi stak. Ngena kuba. Ato mungu kunofone kena. Tudemu tufino kuro kena ula muna fono. Omchala. Ajia kuba tukuli ya manyage na imekuwa tako. Nengeri yeji asoro kubanga tukua sanganyamu. Mkwaniza nyabo? Kale sebo, na insani soko kusama. Uliocha? Ndebulonji sebo. Obulambu gamba chifu? Obulambu lunja. Jevaleko? Kale sebo, na jevaleko. Amanya guba kuitani? Amanya za Najuma Fahima. Najuma Fahima, salamu aleko. Walikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ok, kakati, za kutuse konga bulijonze mapita wasu. Sanyo soko kusanga sebo. Sanyo soko kusinga na kuhano. Amina. Webale gobe yego na lifestyle? Kale sebo, na webale kubeza. Alhamdulillah, bitambula bulonji. Ok. Mchara Fahima. Yes, sir. Nasema kule njilo Fahima nga chasa masini ya tu. Mwana soma nga na kido. Kalika kati. Yes, sir. Njaka tutandiki yonu. Yes, sir. Kwa ukuni njimura kubulambu wikulaji. Wibutambula. Awasina mtu wakalo kwe kemia. Yes, sir. Mtu wakala jiyoko. Yes, sir. Wafoyo singomburi ya kujiji. Kino chama nga wachari. Are 20, third floor or second floor? Second floor. Second floor guwako. Ene itela. Tanyanya de chitofu chai. Anyway, Fahim. Yes, sir. Kulika yewe. Navaa yes, sir. Okay, wali musiji. Nali Oman. Mu Oman. Yes, sir. Onjulira. Yes. Kampuze chibuzo chimwe chokusaka. Yes, sir. Omukulembeza Oman yani. Ye Kabul. Aha. Yes, sir. Oman. Sultan. Eh. Kabul. Tere chitu chiswazanga echo. Kubera munsi nga tumena president wayo. Chitofu. Echo nachibuza abana ngaba nanga tebe chikolati. Niu nyene ngamba. How can you stay in Kato kutoba na bakulembera yani? Nisegera? Yesebo. Na yechulunje chivachimanya. Kakati? Yesebo. Omani wavayo di? Omani navayo mdesemba nga ya katandi kakwati. Bili ya bili? Bili ya bili ogoguwede. Ogumaka wa singa baga nugubala, guagubala? Tetua gubala nyoko wakubanga mwali monti ya uvezi wa COVID-19. Hadi batu gambo wagubuka? Tukulio ni mdia fali. Tewa gubala nti mwali mu COVID. Ya tataganya nye bintu ya fe. Program zaba tu zafa? Zafa nyo. Okay. Yesebo. Go mukubafuna buzimu COVID? Yezo mukubosebo. Kali hatuja tukao. Yesebo. Kali nyala kumanya. Osalawo wasomako? Nasomako sebo. No kumamkida simeka? Mukaga. Si, pizi kisi? Senior. Senior 6. Mm-hmm. Bo kutuka myo mukaga? Nenda bangu genda ku university muzeye sente talina. Mm-hmm. Bigera mukalu obiriza. Okay. Ninsala wa temp branching nge denji yobulamu. University olaga genda kola cost. Nali njagala mass com. Ene yafe? Eyo yenyini. Ndendo wazo wendande huli langa kadu zivu. Esewo. Ya gara kuweleza radio. Esewo. Singani jibade chiwa nibade nangwa ni interview inga muko. Njaku interview inga nsha Allah. Nenda baamani yo gari. Okay. Esewo. Kati omaro kusoma. Family jova mwenda abana mameka. Tuli abana tuali mwenda. Bana fawabili Allah na wabaita. Ntisigala abana musambu. Bazade mbubo mbije bani? Mama yafa. Miaka kati musambu. Ni alhamdulillah tata Allah cha mkumi. Ya badaba la bilida. Ya tulabilida. Oh, gomu mkubana angashira wakuse ni bazeja basajja. Aha. Kangu buzeja chibuzo shimu. Esebo. Abazeja basajja manuwe isa batia kubano bakuse. Te bafayo nyo. Bafayo mbabanga tata ayagala abana bakulebo lunch. Nadulanga nyabu italiwa. Nga mama taliwa. Afayo nyo. Ekitegeeza kati mbuza mwe kirala. Esebo. Omwana okuli emikono gya maama. N'okuli emikono gya taata. Oyinza londa ki? Munange buli omu kisinzira kyayagala naye nze bombi. Kirungi omwana nakulira mu mikono gyombi. Egya maama ne taata. Okay. Yesebo. Kali kakati kitaawo omanya otya nti wagenda kuwosaniza university. Nga senior 6 yawedde. Nalabanga mukulu wange agenze ku kosi y'obusawo ate nga wa sente nyingi. Nengamba ate nange ngende mu mass communication. Sente zigenda kuba nyingi nga muzeyi talina wagenda kujja sente. Okay. Nengamba ate nze muneka branching ne bannanga abato beyongereyo basomo. Mwabinyumyamuko ne muzeyi tibiganye. Twabinyumyamuko era ne tuteeseganya.
Na kugamba atya? Na ngamba kati omanye ekiddako kino. Either ogenda ku institution njja kutwala ku institution. Oba nkusaba. Njja kupangira ogende ebweru. Ukole. Ono okisobola. Nezikiriza yano kyogende ebweru. Ogenda yero ku musembi gwa Warabu. Nkole ku sente manye sente nga bwemenya. Kati ekyo mmara okukikkaanya ako. Yesewo. Otandika okuteekateeka olugendo lwo. Muzeye yatandika okunteekerateekera olugendo lwange. Nafunira passport, nafunira n'omuntu antwala, era kwe kugenda ewere ssebo. Kati kambuzeemu katono. Yesewo. Embeera nga mpya, tomanyi gy'olaga. Yesewo. Walowoozanga ki nga mbiteekateeka? Nalowoozanga ne ngamba ha, bwe ngenda eyo, nina okweyisa obulungi. Okusinza ku bintu bye nzize nga mpulira ku bantu ababiriyo. Nina okweyisa obulungi, nina okubeera ne mission, lwaki ngenda? Ne ngamba, insha Allah, kansabe Allah nsaasire ngende, mission zange zituukirire, ate ndabire ne taata wange ne bato bange. Enteekateeka yakutwalira bbanga ki okuba kitaawo yajimiriramu? Gwali omwezi gumu. Ng'ogenda? Ne ngenda. Mpulirako bagamba okugenda mu Omani eyo batebatukkirizaayo. Mumutuukayo mutya? Omani nze okugenda kwange nze nga nze okugenda kwange nayita Kenya ebiseera ebyo nga tuyita Kenya. Wayita Kenya? Nayita Kenya. Fabagenda ebyo tugenda tuyita ntebe ku kisaayi. Gulwaki oyite Kenya? Anti nga ensi gy'ogendamu nga gavumenti tebalina nkwatagana yeriyo nayo tuba tetukkirizibwa era twagenda mu bubba. N'osigala ng'ogenda? Ye nagenda njiyo obulamu. Kati njagala mbuliremu. Yesebo. Enteekateeka mazo ziteeka eziri wano passport bukimu kivunyiddwa. Yesebo. Olunaku lw'ogamba nti kati ngenda. Yesebo. Lwali lutya wasimbula otya? Olunaku olwo nakeera ku makya. Wasimbula wa? Nava ewaffe ewaka. Kitundu ki? Luweero. Bwe navaayo ne ndyoka nninnya ne zijja mu town. Otyo. Ne nninnya bus mpaka Busia. Nensali ensalo ya Busia nenyingira mu Nairobi. Njagala tugende mpola? Yesebo. Walinya basi? Yesebo. O yali akutwala kugamba bigambo ki? Yangamba ebigambo bino. Bwe ntuuka ku boda soogera kigambo kyonna. Ye yagenda okwogera. Era ne passport gwe nagikwasa. Buli kimu okuleka nze nasigala n'endaga muntu yange. Nganze. N'otuuka ewa nabba? Busia gye nayita. Bwe natuuka e Busia era nasirika nze oli nakola buli kimu kyalina okukola nensala ne nyingira e Kenya. Mune muyingira otuukira mu kibuga kye Kenya? Nairobi. Wasulawo ennaku mmeka awo? Nairobi nasulawo olunaku lumu. Wafuna ku kyokulya mu kkubo? Twafuna ekyokulya. Wasulawo olunaku lumu? Yesebo. Ne bakugamba oddewa? Wasulawo ku basi paaka ng'otudde? Twalina room mu hotel mwe twali tulina okutuukira. Era mwe nasula, mwe nava omwo mwennyini. Nkeera waalo ne ngenda ku airport ye Nairobi. Airport tebabasumbuwa? Tebatusumbuwa nakankuba buli kimu kiri organized bulungi. Tebatusumbuwa dde n'akamu n'akeddagala. Osimbudde, omaze n'okusala wali ku nsalo. Esawe, buli kimu kiwedde. Esawe. Enyonyi kituuka eva ku ttaka. Esawe. Enyonyi eduuka mu bbanga. Esawe. What was your experience? Otulako mu nnyonyi tomanyi nabwewulira, batugamba basesemeramu nnyo abantu. Gwe tewaza balansi. Saasa sema okuleka wano mu kusituka neekangamukko akatini ng'omuntu nti ekintu kipya neekangamukko akatono neŋŋamba sigwayo emabega naye lwakuba ekirungi nali neesigamye ng'omuntu nga neesibye ne belt seat belt bulungi ekyo kyokka kye basinga otukubiriza yesebo ate lwantokotamu kati Esewa. Abana basinga tulokula okulinya nyonyi ezo nalala bagenda kubyeyo. Esewa. Banga mambo tiketi za mezi ya plane te kuba akoya dako okulya. Eyo kwalike ekyo okulya. Yesewa nze nakozesa fly Emirates. Emirates lyonge teeka booking lo muntu nga n'ebyo okulya kwebiri. Nyonyi bajogerako nnyo. Emirates. Bajogerako nnyo leka nuji. Nuji nnyo. Naye yaffe genda bamenyawo. Insha Allah katugisabire nayo. Totya. Yaffe gye tuddamu okulinya kati tugendamu okugenda ebweru. Insha Allah. Kakati. Yesewa. Enyonyi esimbula, emala olugendo lwekana ki? Olugendo lwe twalutambulira essaawa nga mu 7:00-8:00. Mwapakingako wa? Dubai. Twatuuka mu Dubai. Bannange Dubai erabika bulungi.
Yade gwe gwali mulundi gwange ogusose. Esinga Kampala. Nyo emirungi kikumi mu kikumi. Dubai walabika bulungi. Dubai nyonjo. Dubai waka uba misana oba kiro. Dubai walungi. Tolite gulu yokunsi ndaba jolaga. Du nedda banange ebiseera ebisinga omuntu bw'otambulako n'oku ekifo ky'ogenzeemu n'ekyovuddemu n'obigeraageranya wabawo ekintu ekisinga ema. Ngerageranyiza muko ku Kampala ne Dubai. Dubai sina kingenda jigezaako goge mazima. Unaona mu Kampala sina wengenda kugamba nti wano wewe. Tewali wana akafu mu Kampala yadaka. Tewali. Akafana ku Dubai yade kizimbe. Tewali tetulina. Tuine bizimbe binene. Binene. Ewe bije byamani. Binene. Byongo byonga byo binene tubimanye. Naye Dubai asigala Dubai. Kubango rensonga kikatale kensi yonna. Batundira yoti. Batunda ebyokulya ebintu ebyenjawulo tu osanga ebintu bya gold osanga yengoye nungi engato tubisinga kale byonna biri mu original mu Dubai kati mbuza fe tubigula bakubanze buli kimu kyengula nkigula no Kampala mu wino nakasero nengenda ku mega standard tugola mu China iye ngato labye njogera mazima tugula mu China wane waffe wane waffe ngekulinda ndavi oli kino bino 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 origino oyo bamujeri ne bamuleta none bamtusera eh kakati esebo awuntegedde o Dubai esebo mutetemwa awonyo twamala we saa wange ne musika mne mugenda ne ninnye nyonyenda na paka wa paka Muscat airport ye Omani ye Omani otuka ku airport ani akulinze ntuka ku airport batusindikira omwami eyali kuba twali banji twagendanga tuli banji twalinga abantu 10 nibatusindikira omwami najja nga tunidde ku arrival era nga ayina ebifaananyi byaffe ayina ebifaananyi byaffe goge mazima era nga bw'ofuluma yo bw'oti ajja n'akupiikinga n'akutwala n'obeeraawo banno era n'alinda n'omulala bw'atyo omwami bwe yatuvuga yatutwala mu kifo bakiyita Bremi nsalo ya Oman ne Abu Dhabi. Bremi yali office egenda okunvunaanyizibwa akonze ngaze wamu ne bannange ne batuvuka ne batutwala eyo ne tutuuka ku office era bakama ffe gye batukimanga bajjanga ne bagaba esebo otuuka first impression yoyingi de Oman yero gitendereza era bikefaana Kampala Oman nayo nnungi nnyo nnungi kubanda ekyo kibuusiza kubanga nedda sijibuusiza maaso fananye nga Kampala yadde ensi ntonotono nga iyo naye Omani nnungi kinasooka okulabayo bo nga bo balina enguudo ennungi ne wano tuzina express yajajjawo nawereka express bajinyumya kuziri eri enguudo si oluguudo lwaffe lulimu kusaagiramu eyo express oluyisa emmotoka ennya bannange emalayika naawe luyisa nnya eri emmotoka nnya naye nga zikola accident ezaawe is express. Kati. Omusajja ngambi abajja wao. Atujja ku airport na twale Bremi ku office ino tuvunanyizibwako sebo. Omuntu ku office ndeka tegalite. Ayi twatuka ku office era ne batusawo bulungi. Kolo bane twatuka enjala yatuluma ema. Ema enjala yatuluma. Wali munyonyi tewakuta. Bine obumere bw'omunyonyi buba butono. Buba butono tebukusa kubeeresawo olubuto kutuukirako wawuli okolaki w'olaga mukwano nga alema zisulesaniza tiketi nga nyingi yesebo ekirungi kyonna kyonna kiba kitono kiba kitono ne tutuuka enjala nga etuluma ku ofiisi ne batugulirawo emmere yali mukaamulali ne bitulema okulya kubanga olwensonga twali tetuvuddeyo nga tetulya kaamulali ne bitulema ebintu okulya ne tugaana tukoze tutya ne batuvaayo eyo ne batuzza ku office ne tutuula ne tulinda bakama baffe era bukamawo bwajja ng'ogenda mu room mwe baali batadde ensawo zaffe nga bajja nga bakupiikinga ng'ogenda ng'oyawukana ku banno tugiyita nago bwe tutyo kati mukama wo yatuuka yali mukyala musajja baali baami baali baami babiri ne bajja ne bantwala naye era twavukakoko ebbanga eddene kubanga banzijja Bremi ate ne banziza mu safarani enali nina okukolera kilomita mikezo tewazimanya saazimanya kuva Kampala pakawa kuva Kampala
nga nakasongola kilomita 15 esewo kakati wali walako esewo mtaja bakutwala esewo bwo kuchima moge namba to kogendo balolezachi tobamanyi nagamba kati mu butufu we bansala ko omuto ku bintu byempulire eno ate wali owomye nzi nkola ntya ningamba kakati bwe bansula muko njogera lulimi ki luzungu simanyi luwarabu abantu beri tebamanyi luzungu sibona nti bamanyi oluzungu batono nnyo ate abantu beri bayamba muntu gwe ba muwarabu munnabo okusinga lwaki munange fa abaduga mune batusosolera nga munange amuddu osobola okuyamba omuddu kyekigaana eri abawarabu bwe kitebatera kikola kati ogenda obirowoozaamu ngenda mbirowoozaamu naye ogumira ku ki nguma ngamba naye kansiri kenda ba basajja bano wajje bantwala abantwala ku polisi ngamba wakansiri ke nensirika nembirowooza nebyokulowooza nebinzigwako onyumya nabo osirise nasirika kuba tebamanyi luzungu simanyi luwarabu ate bamanyi luwarabu lwokka nensirika nebantuusa bulungi nnyo ewaka wenali nnyina okukola fumitiriza nga omusolo okulu mu bawali bagambye otya naguma kubera olwedde gwali gunuma goke mazima ono okubalaga akabonero naguma neŋŋamba kaŋŋome bantuuse ewaka bwe bantuuse ewaka simanyi oba nasanga wamanyi oluzungu otyo mbabuuza ettooyi wali mukaye muwalabu njagala ttooyi ate awo mba muvumye kuba nange byemugambye ata bitegedde olulimi olwaffe bwa wamanyi nti tuba tubavumye bweyogera ttooyi ayinza olukuza omusinisiza ebinyo kati nga muwalabu logamba hamamu eba ttooyi hamamu eba ttooyi ate we ngamba ttooyi ebaki tebakimanyi ekyo kizibu kakati so bakutuusa ewaka bantuusa ewaka nasanga w'omuwala nesanga wo n'omulenzi nesanga wo n'omukadde omukyala n'omwami owawaka nasanga wo abantu bana omukadde omukyala abeera jjajja oba mama wawaka yali maama ne taata abewaka abewaka era abaami bali bakulese bo baali baki bo baali batabani bawaka nkitegedde kati essebo genda maaso kati mune bwe nabasangawo nga banyaniriza nga bambuuza mannya nga baŋŋamba enkyogenda zuuka ssaawa 11 mukazi gwa tusizuukwaa ku ssaawa 11 nti ntandika okukola twali kuwumula namu bagambirawo bantuusa kiro kati bwe bantuusa ekiro ne baŋŋamba neebake kati 11 olwawera omumaama wa waka najja nankonkona naŋŋamba zuuka otandika okukola munewe natandika okukola ekumi nemu wazitegeera otya kubanga nti bamanyi luzungu olwadhina allahu akbar adhaani yaswalatu subuhi bizibitegedde swala gye tusaala ku makya ennyo kuba zaali saa 11 era bwe baayaziina omukyala n'azuukuka gy'asaale nankokuna nagamba tandika okukola n'ajja n'ategekera ebintu bye nnina okukozesa n'andagana wootandikira okukola ye n'agenda n'asaala neŋŋenda nenkola ng'okola biki byotandikirako byomanyi obulungi bantwala mu ttooyi goge mazima gye nasoka okwoza ne bankuusa ebisenge nakuuta ebisenge bya ttooyi bannange nenjikuuta netukula nga n'ebintu ebimu ebikukozesa obikuuta mu butuufu tobirina nga wamu okwotesaawo nangalobooti naddala mu sinki ekitegeera nga brush tewali balina just buno obukuuta ebintu oluvanyuma baazigula oluvanyuma baazigula obuyonjo bwali butya bwewatuukirawo bwe natuuka awaka kale era si wewali awayonjo ennyo ate era si wewali awakyafu ennyo nga bali awo tebatyo bali webatyo webatyo olina kyonganyoko kitono nti esebo bayamba bawalabu bannaabwe esebomuntu tebamuyamba esebo babeera balowoozaaki obutakuyamba andi kati wakironyereza nga kitegeeza fe tuli baddugavu okuva nedda nedda afa abaddugavu tubeera nkima ate era tukola nga baddu ekyo kyabalemeramu okuva edda nedda emma twasoma okuva mu P5 ottoman empire eyo abo bonna baddu omuddugavu yenna abamuddu
Echo chaba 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 kulidamu. Echo chokuwa na kakati numana azaliwe la chumanyi. Mudu kafa mudu. Mudu. Katiba la mugena muzungi na musiza. Tuzungu anti mune tunonyayo kawogo. Eee. Esewa. Kakati. Esewa. Oda ndiko kukura nabo. Yo first day. Kumi nemo naso kura toy. Esewa. Nga roziri yao, ziri yazo. Muna ange nga maririza, nga jangamba. Otukuza bulungi. Nga sima, nga ntu alamu yoku vili. Nga nayo njikuta bulungi. Nge tukula. Nga banda aga machine zezo koze sa kapeti. Sizi koze sanga kumu kazi watu. Nga banda aga wanino jiko zesa. Mkama ya nyamba nti nengu watama nguvu lichimu. Nga ndimu eto waze. Nengu koze sa. Nga maririza u. Lewa nga bafumba chai. Uwo. Uwo abwe. Ema simu manye. Nga katinze chai. Uwe mfumbe nti. Mkubatina wa mazi nomu jaja. Elite li mujaja. Sigula bangayo. Banyuachi. Batera kunywa kawa hey. Amajani era biva mujaja nabe baina no mudoddo nkuyogo kwenta bonga nedda waluwa kadoke banywa sikamanyiko injaga rojira biko yo nedda ubako kuye yali yo nedda tayali injaga yo yobana ugwa mundo nako kuba mundo naye byonna bwechile kadi chayo bagamba sibitegera sibitegera mukadda abindaga unakoro bambi ye yafumba anga afumba nabwakulaga nabwandaga Nalanga bange denji jengo kwa mufriji, denji teka mazi, kwa yali limu aisi, unajiteka mazi. Sawa tano nangamba anjisari, ila nandagabu nino jisara, denjo za nangamba yozo omuchere, nandagabu nino goza, nandagirira. Nandagirira bulungi, nembyoza, sawa musanvola wala najia na afumba. Omukate nga manye mukulu zungu? Temuri, ila munange. Akula mkondio? Vya kweko, unako weko, nyi. Nti wanu nkolentia, kastomulaga. Nga kunga gamba ntikola voti. Kakati. Esebo. First day yo generally yali nunji bakola go mkwano bo. Banda gilao bambi bongo mkwano. Nti bantu balungi. Bantu balungi. Kati enako ezaddako nali gokole memo. Enako ezaddako banzu kusayonge nina kusatu. Olunako ro kuna nene tani ko kwezu kusanze ka. Kubanga nali manyiche kiki ekintu te. Tinino okukola. Inezu kusanga nze kani, inezu kusanga nze, nevansi mida dada. Ya ngambo ono mkoza jakole dada bulungi. Ba, teba konge na ngamuku msaada. Basi misabi gambo, bali ngafe. Bampayo bubaisa. Buwebuchi. Kalukumikeri, kalukumike Uganda, eri nusu chikumi. Bubaisa butano. Bani mani kambaika. Bubaisa, bunobuso okeru wako. Chikumi yeri, induduba nusu lukumi. Na lukua, lukubele mu. Na bampa butano ezo 15 nesanyuka ni ngamba kanungwa mbere skalavanga ko ni ba ni katereka wabali nesilika nenkolanga bulungi nenkula bulungi emiri mbwento ni kitambula jona generally kakati nesebo ono na bombozo na tujogedde nesebo nesi na manya di lo communicating ne kitao pamala rosoko kugera ko naye luvanyima ra mwezi wanji Vanyuma ramwezi nga mfunye simu yangi. Bakuwe yawe. Bangu negulira kumusalo ugwangu ugwaso kira dara. Hey. Wenagula mu simu yangi. Kutyo. Bangu lira nengula nela ini. Chitawote wa mtegeza koti ntuse? Na mtegeza kubasali na simu kwenkubira. Hey. Kati omukubile simu ye ya soka. Ne mbuza kune mkamba tata natuka bulungi. Tata nasomela awedua. Nasabia nangama asaba Allah kumkumile. Bakama uba vele balungi, alhamdulillah ne kitukirira. Ne mukola. Ne nkola. Kakati. Esebo. Boko zina bo? Esebo. Ebizibu tunabitona bifuna. Esebo. Kati oyino kutana kokolagana ko ndaba na Uganda. Esebo. Olunda nzokugukora sufune simu naso genda mbi group. Esebo. Group ijo soko genda. Yali youth power. Ngekola bichi. Mayi mbe yanyo group zo busegu mbaba. Ayo youth power yali yafe bankuba kiyo. Temwali mu byabusegu go gema zino. Just twali mungaba nkuba kye yabavubuka ngolusi twebu ulirira olusi nga musaba obuyimba mubusabawa banna mwe omuto ku WhatsApp ne bavuba weleza ku WhatsApp ku group we muti nga mina ka radio kamwe umwana gena na downloadinga nakaweleza mu group niwe kawuliriza ngo akayimba kongo kafunye kwato kafunye tali kaza bwo promoting nyimba za abane ye aha kati munange ngaboto bobera oboto bomaze milimu jo Bobo ya gala kweba kamu, ngeweba kamu. Baku wango kudo wumula. Ebe nama lango kulie chemi sana, nembajia kevintu, nembioza,
Neneba kamo sawa bidi. Sawa kumi nga nino zukuka. Ate ntegeke vye chibugulu. Okay. Okay. Wabio hanga saa mekechilo? Neba kanga sawa satu. Neba kwa angu ya hala. Sawa satu nga sinafuna simu. Bwe nafune simu. Yane kumunana neba ka. Wano nefuguli wano bandana. Kati. Yesu. Mukola sente za mwezo zibako kusindika biki? Yesu. Sente zo. Wala nikopeda angana zongo zisindikira ani? Sente za angezo nazisindikira mkulu wange. Wachi wazimu sindikira amba. Kubango ure nsonga, nalini nyeza sigudeo account. Mubanka. Mubanka. Mbabi kugamba kebio pio. Nalimu mwesiga. Yone ya somo usawo? Mm-hmm. Nalimu mwesiga, nalimu itasawa kulia sente yange. Mm-hmm. Idhanga wenzi sindika, ni mga nsindi sebwezi ti. Jacob wezi ti. Nejeko nina la wezi ti. Onde la kwa tine kwa account. Isibu. Buwabi sindika nga yabiko nanga? Ele vimu biyako li wanga. Ebyagana nebigana. Noti ya lumiliza. Emma, hey. Ebimu byakolebwanga. Uh-huh. Ebyagana ebikola ki? Nebigana. Nebigana. Ojukira mu sente meka. Emma, sente nzibu ya kubala. Oyino kubanga omaitu limwezi wafunanga echi nana acho bechi enda cho bakakatte. Omwezi nafunanga emitwalo nkaga. Yes. Kitegeza mu miezi 12 je nwa jimana ko je emiezi wakole banga ki? Nakola ye miyake ebiri. Je bwobukadde bwo ekitone nnyo. Wali obera 12 ne wano 12. No. Zibera milioni nga 8 ne wano 8. Bukadde ya 10 na 8. Esebo. Miyake ebiri. Esebo. Zatuka. Ezana zana bwe nazisini kanga okuveri zatukanga. Zatukiranga mikono ja muganda. Eh. Kitawo yali yako mmeka. Emma. Sebamuwa. Emma. Yeah. Ebyo tubiveko nkwagayiridde. Emma. Wanji. Nkwagayiridde. Nkwagayiridde ebyo tubireke. Lwaki tubivaako? Kubanga olw'ensonga Emma. Mm. Bankuba kyeyo. Mm. Bw'ogenda nga togudde wa akawunti. Banaffe betuleke ne betuweereza sente. Mm. Bazirya. Oba owoomye mullo. Owooma Luganda okuleka ng'oli Emma akwagaliza ekirungi. Naye oba takwagaliza? Akubila. Togenda sanga ya dene 10. Ha? Jina si kwa yoyote chincho jogere kiva ku mutima kyempulira. Mhm. Mwanyo ko baba wuyo. Mhm. Chichi wowe byata bukirawo. Emma nga ntuka nga mperezanga sente. Mhm. Ng'omuntu w'omuga munnange. Ziri bweziti. Nawe kola ko bweziti ngali je jaina je jali moza daino omwana. Mhm. Ngambo ino omwana. Jako kale 5. Mhm. Jinebiri jikutwale ku transport. Mhm. Tatu wa mumpele yu kale kasukari. Mituwalo nga 10. Yes. Na hika mubele mungu omu zaidi. Anaga nga sigadeo. Kubani na mtu wange kuempele yu fizi. Yes. Umutaa semba yu. Mm. Nga mugamba umanyi. Zino waziti. Ziteka kufizi uo mwana. Mm. Kubanga nasasula anga mwaka mwaka. Mm. Kuna genda. Munange emanga. Fizi zo mwana zo zatu ukanga. Mm. Na ye zata tazagana. Tata nga mugamba chi. Tewali. Bwanyi miyako ni tata yagamba angatia? Yagamba mwana wange. Sina kufuna edeneche kumi neche mwa kuvewa mkwe wa mkulu uwa. Mkulu wenga tacha alakua tata we waka? Mchala mfumbo. Ti anti ino cha alakua lorumu. Tiba ulizi ganyanga? Ata mkoza ino kukola Emma. Nova mkoza utia. Mm. Akikampa nofa udo umula bunji. Weekend zoneta bazikola? Musawo abayi 24 hours abayi ino kubira kudua. Tata kubira kutaweka semu? Na wamu kubira kutata olibulunji, tindibulunji. Chiwede. Bwa mganti mune mwana yangambi ya kweleza kasenti ya danga mwuchi. Tanawa kumpeleza denechi kuminechi mu. Gwene wa mgambe sende zidja. Yeah. Baba wakuba mgambati ya. Tewali ya denechi kuminechi mwuchi ba mpade. Ile sende zitachazi nsindikira. Sime ina baaniba zisindikira. Nyinga wali mwezo teka kusenti? Na teka kumunanga kasenti. Unoka mweza. Nyinga mweza. Buwe yoke na akone kitao. Hmm. Deni no wano mwude no mganjata yangati wampade senti. Ngaja kuyomba. Mbungo la yombache. Yagamba kati gweloze sente zinawe bwanga muzee yi kati gone kula kula na divi chibi kale nga yogere ebintu bingi nga kwa muzee yakasa namuga boli tata ali na itaina waja sente tumwe tuina okumuwa muzadde okola ki okula biriranga ye nga wa nga taziwayo taziwayo kati mbuza okizula dinti sente zo
zirimu emikono egitategereke. Ngo omwaka guyiseewo. Omwaka gugenze. Iye. Lwategera nti kati mulwa. Lwentegera kubanga n'olw'ensonga yanzigula akawunti ambankingire. Kati ng'omuntu w'omwesiga nga simusaana risiti za banka. Nga mwesigira ddala nti mukulu wange. Nga simusaba. Kati lumubuuza munaye sente mmeka ziri ku akawunti. Yangamba emitwalo aga. Ng'olinayo. Gendi nayo. N'omubuuza lwaki gali ataano. Saabuuza bingi kuba omuwala bwena akuyita olina okukola emirimu gye ate ofune ne stress ze sente. Okukakana nga mukama wo akugobye ku mulimu. Okukakana ng'omulimu ogufiiriddwa ate wewandijje sente endala. Bwagamba nti n'ataano wasigira ku sente. Nakubira taata ne ngankaaba. Nangamba mwana wange. Ebyo byonna bibeerawo mu nsi. Nkusaba Katonda yakutwala ajja kuwa sente endala. Yagamba kimbi ali mu pulaani. Kyekyo kyennyini okutwaliza awamu. Pulaani za kandoosi zikutabula. Kituufu. Naye era ne ngumma ne ngamba kankole kati kwe kukyusa. Ne nfunira mukwano gwange bamuyitanga Sophie naye yali mu omaani eyo. Nanfunira mami. Era mami ne ntandika ng'omuweereza akasente. Bwe nakamuweerezanga nga katuuka bulungi era nga. Ng'akakwata bulungi n'akamuwa bulungi n'amugamba Fahima yakakuweereza. Era ogenda okula nga taata kubidde akasimu. Kaga mwana wange barakallahu fiikum. Mbu kye kyawo. Weebale nnyo weebalire ddala. Kakati. Esewa. Otandika okufuna maama oyo. Maama oyo gwe wafuna, maama wa Sophie. Baba wo ategeka tukyamu akasente. Era ne kakugamba ki? Nga takyampeereza message ku WhatsApp nga nabwe mukubira essimu tagikwata. Anyize. Anyize lwaki simuwa sente. Saali mukulya. Aha. Kati ekyo. Mama Sophie wameza sente nga mmeka mu period yo miezi ng'emeka gy'omuwa. Mama Sophie namuweereza akasente nga kawerako kubanga buli mwezi namuweerezanga. Bambi nanyamba n'akatereka. Era n'akakozesanga omu. Nga bw'oba omugambye oba oluusi n'akuwa bulamu n'agamba kino weekiti bukola bw'oti yesebo. N'atereka sente ezo. Ezo wazisanga? Nakasanga akasente kange. Nasanga okameka? Nasanga osewa sente akawera. Obukadde nga bw'obwo. Nakasangawo kasente kange sagala muwaayiriza. Kati. Embeera etambula sente zo bazirya mwannyoko. Otukugamba nti okomawo. Yesebo. Muganda otuuka wano e Kampala omutunulako otya? Taamugamba nti nkomawo akubira nga njogera amazima. Ndi muzeeyi saamugamba nti nkomawo. Wabula nze COVID-19 bwe yagwako ne bata ennyonyi nti zidde e Uganda mu December awo. Nga bakama bange mbagamba njagala kuddayo. Nga mpulira ekyeyo kintamye Emma. Olw'ensonga nti badde balidde akasente kange. Tewali kyakoya ku kyeyo okusinga akasente ko? Akasente ako goge mazima ye tewali akasente ako. Kubonda nga nti mu nyumba tebafunamu ku kizibu yadde. Ebizibu byabeerangawo. Oluusi ng'okola overtime. Ekyo si kizibu nnyo. Nekale kizibu. Kizibu kuffe kubanga mbiri emirimu egitali nti weetuma weka bakutuma butumi Emma. Aha. Ejo kyokka. Ate okutegeka ekibatu kye kizibu ekisinsibwa okuli abaana basabiriza banga abalabu basaba. Basabiriza batya? Emma basabiriza. Nkategedde Emma. Nkitegedde Emma. Awa amaka ge nagwamu balimuko ku ddiini entono. Ekibatu kyali kitono. Tebansaba. Oba bali batomerwa endiga nga bali bafumba ewaka nalinawo omulenzi omu omuvubuka ate ng'asoma. Kubanza abaana bangamba. Yali antya. Bangamba mu abalabu obalina kye basula mu batugavu. Kituufu nnyo. Mu abatugavu muwooma nnyo. Emma sikimanyaawo. Bwe bangamba mu basinga abalabu ne ngamba. Emma. Ekyo twebaze webaliza Mukama. Nti ki? Yebale tutonda bwatu natwawula ku bali hati. Bangamba katuuka. Ngayagala yogera boli. Kulabika. Kirabika. Onga twe tukome wali. Nesema. Ongambye. Otuuka tuna ku wagamba. Sina kunagamba era natuukira wa mami. Bwe natuuka. Mami Sophia. Mami wa Sophie. Mpulira. Anchima ku airport bulungi. Najja nampinkinga. Ngende waka. Embeera waawo.
bwinafuna ayolu nakulengamba ebintu ebimu kambe twalira ate muzeyi benali yenga ye muletedde zali ensawo yange yali ennene n'ebintu emisaalo biki ebintu webiti ebintu nembi mutwalira era nabisiima muzeyi kati njagala kumanyawe musisinkane mwannyoko olika simusisinkana yanga nakuna kate wanyi yesebo miezi giri mwesatu yesebo simusisinkana yanga atera sikyegomba atokogera nawe mabegako kawo namukubirako ko kusimu nemugamba munanga akasente kange kala atano gange bagampe emu omuwala yanvuma mukulu wange simwogerako bubi naye yanvuma ngakuwe mulakyolo nde kunvuma kuwemula nangamba gw'oli musiru ogenda otya ebweru nga togudde ewa akawunti nemugamba munanga okwesiga saali musiru kuba gwe mukulu wange munanga buli omu nanga ayagala n'alandira ku munne yanga asizina adde n'ekikumi ema nenkaaba nenkubira taata essimu yangamba nakugamba essente zeesonyiwe naye towulira nemugamba taata nina ebintu byengobaka ate byetaaga ssente neyala ate zikolaki zinnuma nanga nkugambye ssente zeesonyiwe oba yazirya Allah agenda kuwa ssente endala ayina ensonga lwaki ekintu ekyo akikuleese n'akigezesa mu bulamu obwo mu maali mpulira naŋŋamba nkwegaide mwena muli baana bange naye ssente zeekole ki ziveeko zesobe bw'onooba ofunye ekizibu onkubira essimu bate obo weebali osobola obbakubira essimu netuyambagana neziri zeesonyiwa taata alowooleza ki mukulu wo taata ye ng'omuzadde era alina kusirika busirisi ema kuba muzadde basisinkana bo simanyi oba basisinkana ema awo sikimanyi sikimubuuza kati mbuuzaamu esebo okomeeto nasente tonda mbeera gy'olimu esebo obadde ngaobeerawo otya mbadde mbeerawo n'ezo essente mami nze yanterekerawo ne tukolamu kye tukozeeko kakatini ate ngobeko nzire ebweru nezifuka omunainawo omuntu okwerabiriranga neweebeereramu kuba totambuliza obulamu mpolampola mbadde ntambuliza obulamu mpolampola owulidde otya ng'omwana omuwala yeesiga baabawo wala okwesiga nogaa kaneesize street boy nosanga ai kaneesiga ono naye baabawo naye nakuyita mwaka naana mpulira bubi kubanga ekyo kisatulula oluganda ema singa omusisinkana n'omugwako kyenza omukola sisobola mmukuba sisobola mmugamba kigambo kyonna wana mukwasa mukama bade manya omunyiga empamyo nakutegeera ema kizibu kunyiga muntu leka nawe kubanga olaba ema muggwanga letuvamu tusasula tetusonyiwa osonyiwa gwe ku mutima osonyiwa naye n'omukwasa mukama ye yamanya kibwajja omusasula kubanga kiri bwekyo ate bwona omunyiga mukama ate ayinza okukyusa byeyandimuwadde n'abikuddiza tegeza ffe tukkiriza mu bikyamu okkiririza mu bikyamu ema ebaffe tunyiga katonzumbwa kakati esebo bwe tuba tuvudde ku ekyo esebo onga ntokyo sa tokyagala bw'omusisinkana mutula mutunuzi mutunuza butunuzi ne mubuuza oli bulungi omwana mulungi omwana waffe mulungi ti mulungi amiina neŋŋenda ate muneegye mbadde nnina okugenda kati oli mukuteekateeka kuddayo esebo sijja kwaga saganya okumanya nakukizo ddayo ebyo ebyo naye okirowoozaako lwaki wandiyagadde okulowooza ku kyokuddayo emma kandowooza enzireyo ate nnoonye butaaka ssente noonye ne future ate era njawulo kijja olabye ku ssente y'omaani neyawana ekampala essente y'eri ezitowa okusinga essente y'ewaffe kyogamba enkaaga yeeri ezita okusinga enkaaga yawano ye ssebo eri bampa obupapula bubiri bampa akaataano n'abiri z'ensanvu ezeeri bwe nzizza mu zeeno nfuna emitwalo nkaaga mu ebiri nanembuuza enkaaga mu ebiri gyawano nga nange ngifunye yawukanamu n'egyeri ezamu ezibakozire omunaana zezimu naye sente za wano e Uganda zidduka nga byoya byanswa ekyo kyemejja okuwulira zidduka nga byoya byanswa naye ate yeeri
ogula ekintu ndicho na omutima gumu omanya tinagula kino aha atanki guzera mu rigi no naye waneno bakikusera no gula diop abitwa bigumira ebiye yensi ya feba Uganda build Uganda kimani nsebe nasiba chogera tugenda munange ne chayogera esebo ah so feba ngali obadde ongame tubadde savavinga nga ngashitao na waganda bakuyamba yamba okay kat so as soon as you're going back anytime kimani ne ochabirozaako boda yo kuruno esebo bichi byoganda mutufu kino ne kino ne kino sinza kudamu kukirobera ekisoka kwesiga muntu twena wenda kudamu kwesiga kwesiga nyonyonyonyo kiri yawo njo nsobola kwesiga kakatini naye si nyonyonyonyo ngaluli sente za gazino genda kwa account ono kubanga lele sitso ziraba nako kuruno iye azikuba mwezi guno to damu ade kuchinyo mwezi ogu nenda kiri wachiti ema nsobola okubereere mukamanga ne mugamba aziteke kwa account direct nazi ntera ku direct account nefuna ne message ku simu yange ne manya zigezeeko ezo mwezi ogudda ko sonoka kati zigenda kola bino ne ngamba ne aha ne nganti omwezi guno kanesigera mama Sophie muweleze sente zange mugambe wako tata e sente bweziti ezisigadde nkolera mbo ekiti okay nchuma izija tu so ogenda bi budgeting danga iye mfune nange mfune munange mumanyi gange mfune mu ekintu Yes. Chenja gade chibande chimuntu towedde musubi. Aa. Ema bobo ina choyagala maso. Togwa musubi. Embera nebweberetya. Esubi terinzi kwanga munchi manyi. Ema ngenda funa sente nkole nga Allah nkulembedde. Wali agada okudda mu mani luno ya. Aa. Sagala omani kuluno. Akasende kayo katono. Kasende kaya atira katono. Waine wale Musenda. Yes, nyinji ziri mu sente nawe Emma. Okay. Kati abana abato bo bano banteka tikagenda. Omwagezi ki? Egezi lyensoko okumuwa. Agula wa account nga agenda mu bank ziri international. Mwasobolera we basobola mu sindikira sente ze direct. Ku account. Ate kirala. ATM card yagende nayo. Okuleka nga yagadde okuwako ku tatawe oba ku muzadde. Nalo kachusa bochusa nazimweleza omuzadde nazijja mu banka ne amugamba zino zizo kyekyo Emma Aiso nga nifunya uruji jo au mchara fahima naju na juma wewe ni nyaka de kotu wadde kade sevo nembo zijo tunyemiriza kutukusabira amina sevo osigale ngoli wa amanya ate kito soko wansi osigale tukwasaganya amina sevo bwati omuchara bwati kwatugambye embe bitabitunyumiza mu byulide sente mwanyi naye nyine nyine muganda we omukuru yamu isao ah nibigenda bityo zo wasema leo kwa kwenye kwa mtu mwele.